Eranga basodo kubatenga etambula olunaku lwajjo concert bagita freedom concert yasobodo kubatenga yazo omulundi ogwokubiri mu karantine nga gye buvuddemu omwezi gwali gwa kutaano nga 10 twali tulina ensasage mu nyumba nga ali magere ate nga freedom show oba yabadde side z'ebusabala ku mazzi kwennyini twasobodde okubatenga twatandikidde omukugu bayita Bobi Wine tukkirize tugaane esobodde okubatenga asalidde abamulemesa okubatenga akola ebivulu abawagizi be yasobodde okubatenga abawadde kye basinga okubatenga baagala olunaku olwajjo ekivulu kyasobodde okubatenga ku Facebook kigambibwa nti abantu emitwalo ng'ebiri n'omusobyo abasobodde okubatenga balabye show olunaku olwajjo abasobodde okubatenga baviewinga okusinziira ku YouTube kigambibwa nti okusinziira olunaku lwajjo zabadde 15,000 yabadde 5.3k abadde baviewinga ne wenzijidde mu kyapa akadde kano kigambibwa nti abantu omutwalo gumu 10 bebakagenda ku Facebook page y'omukugu bayita Bobi Wine omukulu Bobi Wine nga baviewinga ku YouTube account ye YouTube account ya Bobi Wine akadde kano etemera mitwalo 9.9 wesobodde okubatenga nsembayo embeera nga wesobodde okubatenga tambudde olunaku lwajjo Bobi Wine yasobodde okubatenga yakoze concert gyoyinza okugamba nti mu byafaayo akadde kano yasobodde okubatenga yakoze ekyafaayo wadde nga concert yasooka omukulu Bobi Wine yasobodde okubatenga afuna abaalaba baali emitwalo 28 ku shene ey'okubiri abakendeddeko babadde emitwalo 20,010 n'okweyongerayo okuba akadde ekyatambulira ddala nonga olunaku lwajjo yasembedde okubatenga bagiraba bwetambula olunaku lwajjo ku Twitter yasobodde okubatenga yabadde ekulembera okutrendinga freedom show eyabadde side z'ebusabala omukulu Bobi Wine yasobodde okubatenga agikuba binye basobodde okubatenga bitambula ne kati nnyo omukulu Bobi Wine abasobodde okubatenga bamuyambyeko kwaddeko omukulu bayita Nubian oyo tanu wennyo omukulu bayita Aziza Zion ku kintu kya gita yasobodde okubatenga alaze ebyafaayo abalaba omukulu bayita Aziza Zion ne bw'oba ogenze ku YouTube akadde kano ogenda kubatenga weewuunya bengenda okubatenga akugamba omukulu bayita Bobi Wine ekintu kye bayita bandi oyinza okugamba nti bandi yabadde etya tusookere ku Bobi Wine wano yasobodde okubatenga yatandikidde ku lyato gye yasobodde okubatenga atandikira n'ayimba ne bandi yasobodde okubatenga emukubira wadde ng'ebivuga byabadde bitono naye nga sawundi ebyuma bye bakozeseza oyinza okwebuuza sawundi bagikoze batya waliwo ze bayita drone ng'ekika ekyo bakita splash drone 3+ zebasobodde okubatenga bakozesa ku mazzi ezo zezikolamu okubatenga ziziiza eddoboozi oba eko zonna eziyinza okubatenga ziremesa eddoboozi lyoyagala okubatenga lifuluma kati ezo drone zibasobodde okubatenga bakozesa ku show y'omukulu bayita Bobi Wine olunaku lwajjo embeera nga basobodde okubatenga etambula freestyle Bobi Wine era nga Bobi Wine bwe byabadde amala okuba akayimba ng'ateekawo obubaka oba ng'ayogerako eri eggwanga n'obubaka obuzito ennyo basobodde okubatenga nga bulimu amakulu mangi nnyo bwe yabadde amala oluyimba ng'ateekawo ng'ayimiriramu nga yeebaza bamuyambyeko n'ayogera ne byonna ebyasobodde okubatenga bitambula twogere ku kintu kya freestyle esobodde okubatenga kisitudde bangi Bobi Wine yasobodde okubatenga aviira nasobola okubatenga yalangidde bonna abaali mikwano gye ng'okuli Full Figure Ashibaga Kato ababagula akasente ne bamutwala mu NRM embeera nga asobodde okubatenga etambula katutandikire wano omukulu Bobi Wine ng'atubuulira ku mbeera nga bwe kyasobodde okubatenga kitandika Bobi Wine wuno ng'ayogera ku music. Many times I meet my friends, fellow artists, and they say, "Mwana Bobi Wine goyimba ku politics." Ningamba mwana, politics is not anything special. Politics is you. It is the decisions that are being made for you, whether not by you, but they are made for you. Atono COVID-19 wadenga chali kizibu naye tuyambye nnyo abantu baffe ne bajjukira ti bino bibakwatako tebikwata ku bantu balala. Ye mukulu we Bobi Wine we yabadde ayimiriramu ng'okuba oluyimba ng'atandika okubatenga wasobodde okubatenga butambula omukulu gwe bayita Bobi Wine yasobodde okubatengawo attribute omukulu gwe bayita Paulo Kafeero ng'akadde kano amawule mangi nnyo gamwetooloddeko olwa famire okubatenga baagala okubate bamuziikula Bobi Wine yasobodde okubatenga agamba ye talina kyagenda kubatenga abyogerako akyalinzeemu enteekateeka zonna zisobole okubatenga zigenda nga bwe zigenda wabula ye Bobi Wine yasobodde okubatenga mutendeeza omukulu gwayita Paulo Kafeero era n'addamu n'akayimba ka Paulo Kafeero n'akayimba mu freestyle bwe tuba tugamba ko bimbi asinga okubatenga kuba freestyle Bobi Wine toyinza kubatenga omuyisaamu maaso kayimba ka omukulu ono yasobodde okuba
yatandise bwati ng'embeera sodo okuba ate ng'etambula awa respect omukulu gwe bayita Paul Job Kafeero representing for Paulo Kafeero kino kyeneyamanga kalombolombo kange ekyokujja mbayimbire ng'ebinyuma ni mwana wa wano era omubanda omutendekeo waddala muganda wo Kyagulanyi temumbusabusa ne mu bika by'abaganda nsibuka mu kyajjajja wange Kayiira kabube ettumbi mu kiro ne ngenda musale kanzigulira taboola abantu bakika obeera butalaba okuleka wali muganda wo gwate n'okozesebwa ng'omunene mukyawule okusosola okukuba kumanya omusayi gunga nenda yetugatta yannakalamba nimumalirivu nnyo okuviira ku kyantumu okulembera abantu bange nimumalirivu nnyo okuviira ku kyantumu okulembera abantu bange nsobola ngumidde n'okukubibwa nange bwa gye nasibuka ng'era nga ne mu makomera nze nsibibwa ebigambo ebijoteke ebijja binjogererwa nabikwasa musumba wamwe Katonda ebigambo ebijoteke ebijja binjogererwa nabikwasa musumba wange Katonda nyinza obuyimba bungi kasinga kubira mu lulimi Luganda ne mu maaso g'abakama bange nimwetwaze njera nga ngunzi nyinza obuyimba bungi era nga nkubira mu lulimi Luganda ne mu maaso g'abalonzi bange. Yes indeed ye mukulu we gwe bayita Bobi Wine nga wa respect omukulu gwe bayita Paul Job Kafeero wadde nga akayimba abamanyi music yafulatinzeemu naye yasobola okuba teyalaze omukwano ogw'enjawulo akayimba badde akaagalira ddala newadde ebimu yasobola okuba ate nga avaako katini nnyo Aziza Zioni ng'amuzaako yabadde abaki nga Aziza Zioni mu kayimba akasobola okuba tekatambula ewadde yafulatinze naye yalaze obwagazi nti Paul Job Kafeero amwagala nakano yakakubye kamocha jembo changa zijambala manesa danzize kutapira njiri navuka moto mulamu bana basibi yalomo koye wesada zonageto nakola ki nga mukomboomera ninyenyeza n'obulyanga zengula bando ne mogeto nga bakwata kutama twalika abaana ngo ne Yosefu Mayanja nga katufuira pege tumamuleke mu bujja twaliba kiwago ffe n'okusinga agambye atya twaliba kiwago nga edi mutwe nga bwe tukusanga manzinwa engombi tukubazoowuma yembeera besobola okuba ate ng'etambula ekivulu kyabadde massive nnyo abantu emitwalo 210 abasobola okuba ate nga baviewings olunaku lwajjo kyasobola okuba ate nga kitambula wetugambira nti Bobi Wine abadde amala akasente n'agamba nti agenze busabala n'afuna omutwalo gumu ogw'abantu akadde kano kimalirako online vidiyo n'etambula okwetoolola yonna yonna aba bagenze busabala tugeze nga kivulu nga tekiri ku Facebook oba online yonna akadde kano Bobi Wine oyinza okugamba nti omukisa mpewo yasobodde okuba ate nga akituukako mu mbeera yasobodde okuba ate ng'etambula era omukulu ono yasobodde okuba ate yambadde ka t-shirt k'omukyala gwe bamuyita Liita Nabukenya omukyala ono emyezi ng'ena yali mukyala wa People Power yali mu struggle ya People Power yasobodde okuba ate nga naye amutendereza olw'ebirungi byasobola okuba ate nga akolera struggle wadde nga yafa wakati mu struggle yasobola okuba ate ng'etambula ka t-shirt kadde ayambadde oba ka vest aka ka white nga akaliko omukyala bamuyita Liita yasobola okuba ate yazizzaamu amaanyi abali mu struggle nasobola okuba ate nga abalaga ebivuga oyinza okwebuuza ebivuga byabadde biti ebivuga byabadde bitono nnyo mulimu Aziza Zoni yakubye waliwo omunywanyi wange wa Solid Band yasobola okuba ate yakubye waliwo omukulu gwebayita saxophone gwebayita Joseph Sax yasobola okuba ate yabaddeko abasajja bangi nnyo Tony Hose abadde mu kya production okuba ate nga bifulwa bulungi nnyo Pademan basobola okuba ate bakitambuza bulungi nnyo naye nga kutegeeza ze bayita drone bazita splash drone 3+ basobola okuba ate bakozeseza wano nno yasobola okuba ate yalangidde bakwano be okuli Full Figure n'omukulu Ashbaga nti babagula akasente katono nnyo naye yabalangidde. I want to dedicate this to the friends I lost because I stuck on the truth. Bakyali bange mwankyawa naye nzikirabanga nammwe abanyamba singa mwali temwankyawa sandibadde freestyle bakyali bange mwankyawa kubanga babatemera ne mumbuka singa mwali temwankyawa sanditegedde nti nammwe muli balayisi bakyali bange mwankyawa olw'okugenda ku mazima ne mumbuka singa mwali temwambwaka nandibesize mu byakabi ne muntunda ne Full Figure wankyawa naye muga Katonda mukulu nga wanyamba singa walinga tonkyaye nandikwesize mu byakabi ne mumbuka ne basi kati wankyawa kyali wange amazima nawe nontunda singa walinga tonkyaye nandikwesize mu byakabi nonki
waliyo abalala bangi nnyo. Ye mukulu Bobi Wine ng'akubira abayimbi bonna abamuvaamu omuli Kafeero kusaasira Buchaman Bigayi bonna yabakubidde nga abazingiddeawo mu mbeera ng'esobodde okuba ate ng'etambula. Esobodde okuba ate nga tufunyeeko omukulu Ashbaga Kato okwogera ku nsonga omukulu Bobi Wine yamwogeddeko. Agambye nti Bobi Wine yamuluma nnyo. Ulira bwagambye nti Ashbaga nti Bobi Wine abantu abamulumenyo fulufiga ne Bobi ne Ashbaga ulira. Nze bulijjo ngamba abantu nti teriyo ku nsi bantu bali bavudde mu Bobi Wine n'alumwanga fulufiga na Ashbaga Kato nga abantu bawakana. Eggulu lwe bakitegedde. Omusajja yakoze live ng'ayimba ng'abula na kaaba ng'agamba nti mwanvaamu naye biki newankubadde yatuwaayiriza nti bwali busente bwe bwatutwala abasinga tezaali ssente gwali mutima ne tusalawo ne tugenda naye ekyo kibalaga nti nno omusajja twamuluma nnyo twali mpajiriwaga nnyo eri people power n'eri ekisinde kye n'eri obulamu bwa Bobi Wine twamuvaamu yagwa people power yagwa flat tebakyalina kye bagamba ggwanga. Aya basi zeemu ku nsonga omukulu oyo ng'ayogerera ategeeza Ashbaga Kato mbw alina campaign gy'akola Bobi Wine addemu ayimba era agenda kusaba President Museveni omukulu gwe bayita Bobi Wine adde ku stage wabula mbi ebyobukulembeze ulira bwagambye natandiseewo campaign bagiyita we want Bobi on stage era ngenda kwogera ne President Museveni mwegayirire enfukamire mugambe tutaata tuyambe za Bobi ku stage lwansonga ekyo kyasobola oye Bobi Wine musajja alaga mafina alina kuba alaga muyimbi bino ebyobufuzi abirekera abafuzi ebyokufuga eggwanga abirekere Museveni adde ku stage ayimbe tugende busaabala tunywe tulye tunywe bintu byaffe nga atuba ku mukono. Aya basi yembeera bwesobodde okuba ate ng'etambula ekivu kyasobodde okuba ate nga kitambula Bobi Wine ekyo kye bayita Freestyle akayimba ke bayita Sipesiyoza omuli bafulufiga kasinga okutrendinga akadde kano ku Facebook ne ku Twitter olw'embeera nti bataddemu abafulufiga bonna attribute ya Paulo Kafeero naye trendinga ne speech yasobodde okuba ate ng'akola omukulu gwe bayita Bobi Wine. Abayimbi abaddewo Yanga Mulo Michael Wuma omukulu banywanyi be nabo basobodde okuba tebabeerawo Kayemba Solo Selector Devi bonna basobodde okuba tebakitambuliddemu jazz music yabadde kirasi nnyo naye ng'obuuma bwabadde butono nnyo oyinza okugamba kyabadde kitya. Bobi Wine yabadde respect omukulu gwe bayita radio olw'embeera nti bakoledde ekivulawo mu koona Moses Radio yali asinga okuba ate ng'apoyira we yajjiranga ebusaabala wegamukubiranga mpola mpola yasobodde okuba yamuwadde respect ne Paulo Kafeero. Welcome to this show, ladies and gentlemen. We are here at One Love Beach in Busabala. Twasaze wano tufuna vibe yakabi, and this particular place is called Radio Corner. Mugenzi Moze Radio yasiga keyo paint kuma injago yagalanga nnyo wano ekinewunyisa nti ba legend balina ebintu bibafaananya. In Uganda, we've had two legends, abaina outstanding voices. That was the late Paulo Kafeero and the late Moze Radio. Naye kati luli ku quarantine show, I gave respect to Moze Radio. And now that we are blessed and honored to be in his presence, ye tumuwadde ekitiibwa ekimala. Olwaleero, I want to respect the great late Paulo Kafeero. I've not commented. Tetonda bakakisebo okubonga ne bano balesi je ne bamawo nali kibanda. Pull up.